mchienda mwanyi tado kumbea nojira wangi wadi rumbamu. Alright, hamanya nedobozi wa mwita Big Papa Mr. Takitiko nga ntandika ngina gamanti manyo evade imiride bulungi wenyinzo kugambira nti era o kangeze responsibility ngenda jiteke eri coach olwensongera ddala nti ku substitution za sosokola mukyenda mwennyine kwe kulaba omusambi amanyira nga Pelestri nga ali mu namba bbiri kiba kitegeeza osoose n'olaba nti kale okigezezaako naye ng'olaba Easter weak link waiter because era goal woba ng'ogiraba almost Bernardo Silva yasoose kuteekawo mbeera saidi eyo the same time era gwe omuye mulenzi oyo gwennyini gwe batomeddeko omutwe naye nga Manyo tetubadde clinical era nsi mpira tetubadde nga tutandika nagambye we tutayutilizing chances zaffe then Manchester City egenda kubanga etukosa tufunye chances nyingi okubanga tuta game mukyenda so netubanga tetuzikozeseza so jenyinzo okugamba nti Manchester tukyabulamu uko nnyo ate ne tactical approach obamanya ne tactics zenyini eza coach nyinzo okugamba nti azenga yalinga agezesa atenga waliwo timu endala zenyinzo okugamba yonga ebadde eyagala win mu mupiira guno ye timu ya Man City era yesobodde okubanga ekola ki yesobodde okubanga etwala kale oyo papa watu wasobodde okubeera ngala bebintu naye nga akamala okufuna ku mwagizi wa timu ya Arsenal manyi asimu Arsenal sebo abaze sebo nga bagala kusunga naye sebo kusunga kwe kutuukiridde ngere babaze esala yabwe kutte kirabika obedda basaba essaala emundu za Man U ekakana mavivi balemu okuwamba show media asooka wano gwe ndi naye Man U lwakiti tuwangudde mupiira anayanza nyo omukisa guno ekisookera ddala ngenda sooka nteke blame ku Ten Hag olwa substitution zaakubye mu second half ensobi eyasoose yakukyusa Diego Dalot namuja mu namba bbiri na mwamusa mnamba satu ate na kwata forward gotumanyi fena Pelestri na mwleka yonga namba bili na mteka yonga namba bili era fena tuwawe cross weze nti engeri jari forward itabade na wongo busobola kudefendinga mpiro ogo Bernardo Silva na so ogumo tomera kone gunywa nsongo yoku bili remeseza Man U mpira guno kuba tezanya uvyo kutuwaiza wamu ezanya bulungi nye dominate nzo mpira gubade balanced kufena etukubye etwade surprise kuchetuwaze tusubira Eremedwa kuitilizinga mixa jefunye nti Marcus Rashford yafunye omukisa ganacho ya mstarizo omupira kumpinga empute net na ye omulenze echeja ina chinji omupira ya gukubye nga asaga sagane gukube empaji mani eteredde oba mani chabulamu okusinza kumpira gweza nyire yo sijaga mambo eteredde kubane manista sigante badoba erese timu ya ye ya amanyi tezanye ubikale twade surprise era wegendera awo enzo vayo mucho munana kale ne malira ko mucho kutano tezanye bubi ayogede nga mugize wa timu ya Arsenal si checho awangala byo mpira sema daka awe sebo mpira mpira guno Man U bajiwa teke chipo teke chikopo ona bengeje basambye mu kompeni la season mani ne inenja lokya la season manya ne dobozi ze Mr. Blogger Man U sinzi ya machi ya leo laba nti Man U echa mazime sambie bulungi nyo wade ekikopo bakitutte aba Manchester City na ulaba nti Man U sambie bulungi leading omupiira ne leading omupiira kiba kizibu nnyo ku leading Man City omupiira wade manista avudeyo na wakula equalizer na yola banti chama zima Man U asambi bulungi na hilo wakuma anti Ten Hag bintu bitu usene bimu tagalako na ajayo Dalot ya ate na ateka yo Pelestri so kati yao ndo za manista wefunde chansi ne ingiza kasaja kayo hanage kasilva bintu nekabikola ya kari ina kisemba tunavao nga tetunavao nyongero okwebaza abawagizi wa Manchester United eranga we nabagamba anti season eno waliwo kangeze weakness z'omutende sizija kubera exposed de wamo at the same time tujja kubanga nsubira tuyinzo kyusamu omusajja amanyedwa nga Samora ya predicting anaga anti Ten Hag yinzo kubanga asoko okugenda
yeke nyini ya agendo kwegobya mu tactics zakola at times because wobango kitunudde mu bulungi sofanga ebabadde bayimiride nabadde musubira okubanga licha wobago yinzo kuita the butcher as Adam center back maybe Evans inomoza ku left noleka backline neyimirira mu ngeri wecho naye wichibanga chize wechito naye nga nsemba yo nga ngamba abawagizi ba Manchester United the Red Army tugenda gezaako okubanga tubeerawa tugenda kubeera wali wa e Masaka tugenda kubanga tuchalirawo home tuina omulimu gwe tugendo tugenda kuyamba kubaana beeyo saidi ze Masakawo nga tugezaako bawa ku bintu ku ngoye n'ebintu ebirala ebisinga saidi eyo kubanga tuyamba gwe nasobola ayagala otwegatako kugamba ojja ku WhatsApp namba 0777 9 7 9 tubenga tuyamba abaana saidi eyo tubeko kye tulaga oba kye tuongera ku community kale yes. Tukubeo naku waero, tusinkane ndoze unaku uruencha, nze kwa chibaga Dramos, kwa sports team, Abdalusi Munakabanga, Isulaiman Sinia Chigongo, Samula Beni, Yusuf Bayuni of Uganda, nange kwa chiromos, unaku waero, tukumia hao, mani wagena kujiwe chikopo, eche midali jawe, na henga mani site eche wangu, mani site igena kuangula chikopo, mani yu, wagena kubanga wajikuwa sobu dali bunubuse.